Tobani dizako, abatu goberera neno ku YouTube channel yafe, ya NASA Skills. Amanya gange, nze NASA Skills. Mulude nga mwebuza ku system, ya bode dabozi, nga enekoze sebu wabakuru, okuva mu government seze nja ulo, neba celebrities abe nja ulo, okuva mu bitundu vienseno, ebye nja ulo. Kati olwali rongvude yomba waba celebrities, waba public figures, abasinzo kosa zi bode dabozi, langa bazi kosa, mubisera vyawe, nga bacha aliba amanyi, obanga bacha alimwebye bifo, ebi alibi aba wewa, na inga bietaga isolated details. Wabula nga tetuna wagenda mubinji, muziki kirize mbanyo nyore, bode dabo chechi, bode dabo ye process yoku kwa tomuntu, tugezenze NASA Skills, neba kwa tolu susuru wange, neba luteka kusaifa space, ngono ye muganda wangi kati awe chitegeza, bashil cypher meetings zemba nino kwa attendinga nsobolo mutuma, na yenge ngeri jechiri nti, baba linu soka pa mkoleko plastic surgery, ngalino kumfanana, mo height, mundabika mubikolo wabi yange, no mubiri guange, ngaira chineno kusoboka bali kuriutinga ba eye expert baba eye profile doctors okusobola okola process eno ya plastic surgery omuntu asobola okuimpersonating omuntu nga ne baba ati bamutumi mu public sphere abatavaayo oba abantu baba tebasobola mu recognizing nti oboyo wa fake oba wa dala shows na yenge kitufu yali si yokweni wa Bungereza mu kifecho okubiri tulina mu nantaseka gwe bayitanga Joseph Stalin ngerono yazali wange nakuzo mwezi 18 mu mwezi gwa December mu mwaka gwa 1870 munana waliri mu kibuga cha Gori mu gwanga lya Georgia ono yali mukulembeze we gwanga lya USSR yosobola okuyita Soviet Union na yono yakosa nyo bali body doubles abenja wulo olwokwekengera nti yali ayinza okutiba oba okwa assassinatingibwa ekibinja kya ba capitalists ngereno yalinga rebel group mu gwanga eryo erya Soviet Union yakosanga nyo body double ngono gwe bali bayita Rashid bava ne bamuli kuriyotinga okuyingira ekibinja kya Russia wa Soviet Union kyebayitanga KGB naye ngono omulimo gwe gwali gwa kuattendinga nga meetings ezisinga mu kifo kya Joseph Stalin abantu balowooze nti Stalin yali alinga mwezo conferences oba meeting wabula Rashid we yalinga tasobodde kuattendinga ngezo meeting waliyo omulala komando ngono bali bamuyita Felix Dadayev erono ebimwogerako bitono nnyo naye nga kigambibwa nti yali bode dabo uomusajja ono Joseph Stalin mu kifo ekyokusatu tulinawo yali omukulembeze w'eggwanga lya Iraq gw'osobola okuyita Saddam Hussein yazaalibwa ennaku z'omwezi 28 mu mwezi ogwokuna tegeza April mu mwaka gwa 1937 wali eri mu kibuga kya Al Hawja mu ggwanga lya Iraq ono yali politician mu ggwanga lya Iraq era nga yakolanga President w'eggwanga linene erya Iraq owokutaano ono ekisanja kye kyatandikanga ennaku z'omwezi 16 mu gw'omusanvu mu mwaka gwa 1979 paka okutuusa ebaamutuga abasajja bali eri Abamerika mu mwezi ogwokunanga 9 mu mwaka gwa 2003 kigambibwa nti Saddam Hussein yalinanga babode doubles basatu ng'era kineno kyawa abasajja banina Abamerika obuzibu nga bamuyiga ate ne mutabani w'omukulu gwe bayitanga Hudei Hussein yakwasanga babode doubles okwewala okukwatibwa abasajja banina abaali bamuyiga mostly Abamerika nga bali mweri block eya NATO mu kifo ekyokuna tulinamu omusajja gwe bayitanga Adolf Hitler yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 2 mu mwezi ogwokuna ntegeeza April mu mwaka gwa 1889 wali eri mu kibuga kya Braunau am Inn mu ggwanga lya Austria Adolf Hitler yazaalibwa mu ggwanga lya Austria naye yasalawo n'afuna obutuuze mu ggwanga lya Germany kati awo mu ggwanga lya Germany yafuka munabyabufuzi era yavaawo n'awamba eggwanga lineeno n'afuka dictator alifuga okuva mu mwaka gwa 1933 paka okutuusa lwe yeetuga olwa pressure ku ntalo ze yali asiikula mu bitundu eby'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo mu mwaka gwa 1945 we yeekomitingirako suicide oba we yeetugira mu kifo ekyokutaano tulinamu omukulembeze wa North Korea gwe bayita Kimjong Han ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 8 mu mwezi gwa January mu mwaka gwa 1989 mu kibuga kya North Korea kye bayita Wonsan ono abadde supreme leader ow'eggwanga linene erya North Korea okuva mu mwaka gwa 2011 mpaka na kakati akyalifuga nanti ebyobufuzi mu linene eggwanga lya North Korea byansikira nongera bunene obukulembeze yabusikira okuva ku kitaawe alabiddwako ku mikolo egy'enjawulo n'abasajja abamufaanana naye nga baneno ba body doubles era nga babeera bali dressed mu ngoye ze zimu engato bambala ze zimu ne height engeri gye kiri nti okubeera
bode dabo balino kukola ko plastic surgery omimikinge obofanane oyo gogenda okubeerawo oba gogenda okubeererawo mu kifo ekyomukaaga gerono yasembayo tugenda kwogera ku nantaseka w'eggwanga lya Russia gwe bayita Vladimir Putin gerono yakyafuga eggwanga lineno erya Russia paka na kakati yazali wange naku z'omwezi musanvu mu mwezi ogw'ekkumi mu mwaka gwa 1952 wali eri mu kibuga kya Russia kye bayita St. Petersburg wabula kigambibwa nti Putin si ye muntu amala gavayo mu hideouts ze oba mu covers ze okuvayo mbu agende mu public awe speech naye nga kineno okukolebwa asindikayo ba bodeda bozibe ne bajja mu public ne bawa speeches zalina okuwa ne bagenda ku military bases ne mu camps ez'enjawulo okwogera ne ba commando be naye nga Putin si yaliyo oba ne mu conferences ez'enjawulo asindikayo baneno ba bodeda boz ngera kigambibwa nti mutoto alina ba bodeda boz abasuka mu kikumi balambirira Putin yateka mu sente nyingi nnyo okola ba bodeda boz banino kubanga okubeera bodeda wa president Putin balina okukola olususu nga lufaanana olwa Putin height endabika ennyindo oba body movements zirina okubeera nga zeza Putin ngera muli mu myaka gyegimu okubeera kwogwo omulimu ogw'okukuuma obulamu bw'omukulembeze w'eggwanga lya Russia oba gw'osobola okuyita the world's half a male ng'ono gw'osobola okuyita Vladimir Putin ne ku lw'ensonga eyo munzikirize amanya ze nasa skills tweyongere okusharinga content n'okusubscribinga omukama abankuumire.